Aziro msamzile mu, kenda mukaga nkaga muna na tamu mbili. Au saa kusala mbili. Anabo, angajibali baine nuka manjo nebi ya la. Edagari na wedi. Ni yaro, muyambi ya bantu. Edagari yote dina side effect. Nuhakubadenti ya bantu, agamba akabeya akabeyi. Na yato kula mdo businga chini. Businga. Ebeyi. President. Abantu wanu, abafunye obuzimu, na abakalo kuita makuwa matufu. So abakalo abantu kilide, nkubira ku 075-798-6069. Nkubira ngabo mwana wangu, ya gende company gundi, ya gende la kufisti visa, na ya ino obuzimu wewe. Tunonye ngeje tumuyambamu. Nkuba chevu na nji watu wabu kujako. Bobo ino obuzimu wewe, we gamba next of kini woy abatu kubira. Aje ku offices za fe, obuyambi wa fe. Bwabwelele. Free of charge. Na wapa mkwanga chini. Nebuwa bawa, obyambi kwa fibu wawele. Mwafu yeyugu yamba, nga silani demu Amerika. Njeri ya taba ndeo. Mjibari wa mkubila nyo mkanda, webatu kwa passport, bagenda huzi, ya kunga te tupite gira kurungi. Oyesebo na hindi ni muyambi lao. Mga soko gati president. President! Mga kati ni mya passport ye pia. Atemu wala yewe, mbibiba kuata konyo. Olimara kunda wano. Kwa gamba. Ayagana passport. Passport yo mwenye nyo ya kuita president. Iii, yati mapele mwamerika ni basole ya. Mgaji, alo, mbanga ata ulira, mba nyingi la wano plus one. Alo, kayaja, alo, ize kiselezi, wano gambotia. Passport yake, muna ye vieno na yuma yeno tuyafu ya kuhiri babi ya kutoro kaa. Nema tinga jala kuwe wajo na passport bangami ndisigenda kuku wako nifuwa kati Muganda wa choke ndo kukola chechino. Kakana passport ya Uganda ichakola mboli weu olimara kukuda wano mbobo ya galo kufuruma bakugambe fune mpia. Na gamba oo nyambi nyo kandida nsigala we mwekiza hilo. Alo? Iye. Uyari minyango ni alo? Alo. No silika. Iye. Sisi mara gamba milango. Mwenye kwa kwenye kiserezo sebo. Mwenye banga mtu mwigituru mokufuga watu wanu. Mwenye mtu mwenye. Katika kati. Abana wafunye wa selebu ku TikTok. Abana wali mwiyumba. Walu video zenda wa. Nga mwilimu abana wa bawarabu. Urusi nga mwilimu na bawarabu benyini benyini. Nga basalamu. Nenga tabigende nende. Na asalamu ko. Theni na abalala. Mwana na msula wati. Videos zitambula akakodi yako abana kabakole denyo oba wabula chikwecho so abana bonna abalaga abana baba warabu mbajukizo manya abamu mwava runa ne mutegedde na byemugenda ko mukama wa inzo kuba tachimenti omwana we omusa ku TikTok oba omukosteka mu kamera na ichi menya matekera musango ayinzo kuba bidaba gwenoloza ne museka na iwo oli sobya ayinzo kuchileta mu musango ne bakupiningira twegendereze nnyo kumenya amateeka n'okuteeka obulamu bwaffe matiga n'okukola ebyo abantu abalala basobola okukozesa nga advantage okuteeka obulamu bwaffe mu mbeera etali nnungi ate abafamily babeera mikwano gye nga basika banyumi wasobola okuvaayo oli nga famire tomumanyi famire memba naye najja abasinze eddoboozi why are you doing this nikati bana bakola ebintu mu luganda bali babiraba anti wanu oli alaba mwana choka bako belela chano so nza account za Uganda TikTok ekuletira ne video zitakwata ko waro jogati yenu olaba kula bi video ngazikola chi ngazija so bakubiriza era namba 7 to postinga mwana wa mwarabu kumikutu jya kugatta bantu bo mwarabu yenyine atenda tubere bantu bakuru banku bakiyo tewe mola mola kutuka kwejja mu value. Following yeno mujaga denyo mujaga nete ina makuru sende zokola ze zitina mwa makuru hati omwana anonyo side business haichi na mandi wabela ku TikTok nepeza namba aziba jia kunangira ko nange chino nange chie nafu na kaseda kila da ngapa mekaba langa zembalaba mwete gana ya bobo naba bali mbati balanga nonye reza nyoku chiche bali na mwuse kati ateke mumu tumukuru omwana amureke hati kakwe weteke mwono kifuro windi yonga kwe naye abaana n'abantu b'abawarabu mu baveko buzibu ki bwayinza funa mwecho eteeka weriri myaka esatu ngalaza ku TikTok nga bakusibye kuteeka omwana omuwarabu mu kamera
obokuba omuntu ekifaanani. Kwegamba omwana wakkiriza awo nga muteeka mu omwana tasobola kukkiriza oba bakadde be nga bakkiriza ne bakuwandiikira nti ffe tukontanye n'etteeka lya sharia lo mwana waffe muteeke biri mune sharia lo ii ate waba wabulenzi abatakkirizibwa bonna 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 tebakkirizibwa mu kkamera kati omuntu oyo ngazze gy'oli omulabu ddagamba pulezidenti ali ku bibye osooka mu kkooti eyaffe ekibonerezo kiba kitono nnyo kusooka ku ntandaalo bwoba ku ntandaalo netulaba ekiddako kukyuka kusabula kusabula tulaba ekiddako kati tiktok enu baana bangi nnyo njagala mmanye wenga ggwe sometimes ogamba tebafunamu naye ate mmanyi omanyi waabwe bafuniramu olowooza bayinza gikozesa batya okufunamu kye bafunamu one basooke beevaluinge bulungi kola content omulungi kuba bw'oba content wo wa mwana bw'ona amuviira bw'ona amuviira biba biwedde biba biwedde one buli omu asobola okufuna following naye si buli omu yena nti agenda kubeera mu maketiya oli ani oli ki okola ki kyovala nti apu zino ziwunse zibasinzize bwamalaaya kudda mu bintu ebitakola kikubanga oyagala okupresentinga content nga ate toli mukwano gwo sooka omwagalize ani David International wamulaba bebi abantu abo bazalaba naye ndowooza wamulaba so kati mwagalize eki bebi manyi abaana bazaaliddwe mulago oloba okyokoze kyamaanyi nnyo abatundi mulina bintu bye mukuliriza nnyo wano mu nsi mbu David Izimayi azadde omwana mwagalize mwagalize yakoza ezita nakivume sibo gwe okubeera ng'omuntu nga bamulaba ng'omuyaaye nga puleeya n'abanga yasala okuzaala omwana kye kintu buli musiru yenna wano kyasobola okukola kwegadanga bwegadanzi abamu bazozadde tebabalabirira na bbalaabamani ebyo kwe bakoma naye bagaye nti nabirira obaana nze mbamanyi anti kati kangubuulire bulungi kangubuulire bulungi kino sisobola kwagaliza muntu yenna nti nkwagaliza omwamaze wazadde omwana baana bavubuka tubanoonyerezeeko mbayiseemu eggaali olabe ebukyafu obubalibambe muvubuka akola bintu bye nze achievement zenkonjuladurati nga ze zino bizinensi ye eri successful akawunti yo eriko sente ezisukulumi olwetukonjuladurati nga ndisebo weebale okukola ennyo mu nsi si bino byakutulaga baana baana babalina n'abalala wano newe ka surprise wakalabote tekakunyumira nekakukwasa ensaalwa babeera mu kwetega bwetezire ate surprise kyawo yakola eya mwana omukyala n'atukanga buli kimu kye bakoze kyanjawulo n'awulira essanyu mu butuufu n'awulira ng'obulamu bukomyewo nandi kati kyenkubuulira noonyanyo gye yazaalira nzomanyi nze seetega seetega ebyokusanyusa public naye ng'omuntu gw'olina ali mu maziga kikulu naye omukazi ali musanyufu anti nkubuulira babasanyusaamuuka ako naye noonya gy'azaalidde ebigambo byonna bibadde bitono nga tebiri mu kusiima at one taati abavubuka tubenkalejenga okukola ate era batulaga ebintu ebituufu sikutulaga bakazi otulaza abaana gwe maama oyo akutulaga toliwo awobabaki nze byesubika okulanyuratinga wano bano bavubuka bato ayina kukola twetaaga kulaba ng'ali successful ku mirimu twetaaga kulaba achievement balina kukuza anniversaries mukwano nzikiriza ekintu ekyo anniversary tituli myaka kumi tuli wamu si baana amaanyi g'ekiwato zisiga kugraduratinga gabagagasa gwe mwegadanze nnyo n'omwana gw'otaawasa waabwe twali tumanyi nti engeri gye bayawukanamu awo ne muna nasalawo okukwata kkube tufu nti ogenda gamba wakwate kkube naye ate tulina badvisinga abakazi mubazaddemu abaana naye mufeeyo nnyo okukola mubalabirire baleme kuwankawanka baleme kwejjusa mu nsi nti watomeza obulamu bwange bakayanja bali eri olukwana akugulira mmotoka abakazi bamubazadde tesikukwana mukwani onsanyusiza ate nakolamu abakazi mubazaddemu abaana naye temukoma kubazaala mu baana kubakolera birthday showers simanyi biki mufeeyo nnyo okukolerera abakazi bemuzaddemu abaana bemwononedde obulamu bwabwe
Bada manyo mtu inakole la mwani. Nabakazi. Bada kubana. Nabira nangagala mwana mkazi na amuleka. Urukuba achara wabakazi wabalabandi. Abakazi bemuza demu abana mwabalabi lideba ni mekujula. Bigambo. Bigambo biyange. Mwenye mwekuda urukuba kifunya abana. Neba dao neba tijisa abana. Kazi nasi uka. Urukuba kwa mkuru olaba wapia mwilunaku. Mufaye nyonyo kwa kazi bemuza demu abana. Kubeda abasajja abomu kazi na abasajja abenjawo. Abasajja kalabika bulungi. Iii mwakukazi kwa kalabika bulungi. Siku mkutula. Chiziko mbochi kwa atamu na hemu gulida ya katono. Ata chiziko chingirida mungu. Ati nize mkubulida. He? Chiziko mbochi kwa atamu na hemu kazi mkulida ya katono. Mbula mkutambule. Bogamba chiziko kwa atamu. Nize manye mto mundo kwa atamu kuyoyo ya Yerusa. Karate chineno mbwana Musa. Babuze ngaruza abwe. Ushiteke. Sibu na wano. Kale, mbele mbunji mwela wa. Mbaga lanyo, mbita kalufin kayanja. Bakubirizo kubera abavunanyizi wa munsi okweyagala n'okukola ennyo mureme kutubonyabonya mu bukadde bwa mwe ate twabalabako wali ku TikTok oli eyo file eyo gwavu ngo ate tukusonde kola nnyo gundi oleme kutubonyabonya mu bukadde ate matutabagambe bino tuse miniaka jamuze ijemba ngo chete gotega ngalo bagundi mukole mukwano gwate ko. Ati nini nyumba mwurine kizambo, jemba mkwano kwa angina. Jemba mkwano kwa angina. Nini nuku mkwano sange kizambo, yaba na mafuku kaba taba zanjira mkunde kwa. Kwa kula nyone mekume na kama mse jemba, kwa kachinano cha asabiliza. Agenda weza nsambo. Iii, nsambo kyo itemi. Tasabiliza. Singa ya teneka. Mwa mwaka de. Singa ya teneka nusuru kumiru kumi. Musanja mamu sana. Mkumare miyaka nsambo, mesele seyadi matena. Ayo. Bagala mwaka. Mwaka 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 mwa